kwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno Koni Nalugwacha nako nkwebaza gyonna gy'otusizzaako engalo olunaku olwaleero meyanza mwenna abateekako comment ku mukutu gwaffe mwebale nnyo mwebalire ddala badde n'okusaba nga tetunnagenda wala osubscribinge ku mukutu gwaffe guno onyige n'akade teweerabira kumpa ka like ate ne ka comment okateekewo osobola n'okusharingirako abalala nabo ne balaba video zaffe zino nina omukyala wano agenda kutwitiramu ku mboozi ye tulabe bakuyita ani amannya sifula erinnya eddoboozi bakuyita ani Kansi Meridia bakuzaala wa potipoto kaalo kyawo kalambi emyaka olimu emeka emyaka 3 mu 3 bakadde bo gye bali bafaaki bonna olumu gwe bakuleka wenkana ki olusooka oleke oluba bazadde abaana bameka nemusigala 7 nabo bafa kulwadde gwegwe mukulu gwe muto gwe tewafuna bulwadde bwa bakadde bo nabafuna banzala nabo naye kinka nafuna era nzungi kati ofumbiddwa ani toyinayo wadde abaana abaana wabazaala mwani nasooka nefumbirwa ngaomama afudde entasi afudde nefumbirwa omusajja nenzaalayo omwana omukulu omusajja nansuulawo nagenda lwaki omusajja yakusuulawo nna yafunayo mukyala omulala nandeka nange nemwesonyiwa nentandika obonaabona nensi nefunayo omulala nenzaala abaana babiri ofuna mwami ani sekani kati abaana babiri abo omwami sekani yafa amaaso kasitalaba amaaso gava kukyataaga sekani okufa yali akola bino ebyuma bya holdingi nemukuba amaaso obwo obuntu obuvaako obulinga omuliro nasooka negalwalalwala kyagamu kankubuuza gw'otegeera ddi nti olina akawuka maama nga tannafa yantwala mu ddwaliro nsambya homukeya nantwala eyo ne bankebera nga nyina ya 12 olina 13 olwalalwala nga ndwalalwala nainamu omusujja gw'omulala maani tibi yabanzuulira obulwadde obwo ne bazuula tibi ne mulalamu oyangu nga bagikuguluku kati yabanzuulira awo nti nange ndi mulwadde nentandika eddagala ku myaka 14 paka kati oli ku ddagala kati buzibu ki obwo obukukutta ate obutuusa okuleeta ewange ate nafuna kansa y'olususu kali katulututtu nga kati ne kali awo saakatakula ne kaabika era nga kano bwe kali katandika kati kali katulututtu kati era nga kano bwe katandise beebuti kutuukuna nakuggwawo kati n'okwala kukwatiddwa kati embeera gye ndimu yeeno banzuula kati ozuula ddi nti olina kansa w'olususu nali mu kyalo eyo nga efooti katulututtu ne kafuuka eggwa ne ntaako obudagaadagala mu kliniki kati ekyavaamu nagenda okukola ggulu kuggwawo ntugendako kibiito nebirema ne tugendako ebuyinga nebirema ne bansindika emulago kunsindika emulago dokita gwe natuukirako yaŋŋamba esikiini yangadde kati maze emyezi 3 sikiini etewona emulago ng'oli ate mu kansa instituti tusula eno kuba emagezi kansa wajjula tekyali bifo byakwebakamu kati kwe kusalawo nsula eno kati negwe kukola tesi musulayo naani waliyo n'abalwadde aba n'abaana nze ntina n'abaana wajja nabo najja n'abaana omulwadde yatambula n'abaana omu namulekera omuntu nga transport mutono nanga akantambuleko n'omukulu ananze janjaba kati abaana babiri ng'oli emulago obaliisa otya emmere wali akawaka gavumenti naye nako kambirigo oba toli ku kitanda nga tolina kukanya oba tosobola kufuna buyanja
eremene bajituma bakugoba mulayi kati abana noba kumutya kati ngenda nensabiriza abana abaina sente zawe nga baletedde ku mmere noto yakabakulu nomugamba mpaka kanuyo omwana aliyeko kati embeera gye tulimu nosaba ono kati gwali ku ddagala erya HIV ate nga bakulagira lya olyokwomire ki eddagala kati ekikola otya Nu am zinga mangi, nesoro oita nkwatira bamu nyesa bone ali kwasa kamunguze niliko goya ne ngirate nicha. Sumula mukamero sabo buyambi. Sabo buyambi ejaba abanda bamenna babauliza menna obuyambi tuna joina kuona nyimba mchalo baji menya. Ani ajimenye. Aba ndira ali ababibi bamenya nje nakuba simu nkukula wechika mchana banga nyimba baji mweranzi kuli. Akafalisa akalimu mabafu yonna saa zino n'ekitanda kya miti baakitwala ne bafumbisa kati enju nkazi kutandika butandisi bukuba alinayo ekyayonayo kyonna anyambe kine kyentandikirako nga nzize mbuzi omukyalo ono nga bw'omulaba obujjanjabi bwetaagisa naye nze emukyasizaako basobodde omusonderayo emitwalo 50 era njagala okubeera nga nzikuwa mtuwa la 50 wawuliza ba radio simba bazikozeki bazisonze kali njagala okwate ku sente ogende we janjabe eyo 10, 2, 3, 4, 5 Nia nzaba wujiza ba radio simba banyanga sora fukamira nina ndiba denchola Neyanziza neyanzige mukama abadizi obulemu watodde wonna nange nja kweyongera okubasabira buli atodde mu nsawo yenna yenna mukama amuwe neyanziza nsiemu bozza omulabi waffe omulungi mbeeyanza nnyo mwena abatuteekamu obwesige nibuba ng'olina buyambi bw'oyagala oba ng'olina muntu gw'oyagala tuteeke wano ku kaseera kano ku mukutu gwaffe guno ompeereza ku 0786611408 n'ombuulira ensonga lwaki otaddeko oba buyambi oba yonna message oba otaddeko naye nga nkusaba bw'omala okulaba video yaffe eno osubscribinge ku mukutu gwaffe guno osharinge olekewo komenti ate ne like ogituwe nze Connie Nalugwa.